Olubereberye Ssuula 26 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Ne wagwa enjala mu nsi endala so si eyo ey'olubereberye eyagwa ku nnaku eza Ibulayimu. Isaka n'agenda eri Abimereki kabaka w'Abafirisuuti mu Gerali. Mukama n'amulabikira n'ayogera nti, toserengeta mu Misiri, tuula mu nsi gye nakugambako. Beera mu nsi eno, nange naabeeranga wamu naawe, era nakuwanga omukisa kubanga ggwe n'ezzadde lyo ndibawa ensi zino zonna. Era nanywezanga ekirayiro kye nalayirira Ibulayimu kitaawo, era nayazanga ezzadde lyo ng'emmunyeenye ez'omu ggulu, era ndiwa ezzadde ly'ensi zino zonna, ne mu zzadde ly'amawanga gonna ag'omu nsi mwe galiweerwa omukisa. Kubanga Ibulayimu yawuliriza eddoboozi lyange ne yeekuumanga bye namukuutiranga, ebigambo byange, amateeka gange n'ebiragiro byange. Isaaka n'atuula mu Gerali, abasajja bayo ne bamubuuza ku mukazi we, n'ayogera nti ye mwannyinaze. Kubanga yatya okwogera nti mukazi wange abasajja bayo baleme okumutta olwa Lebbeeka mukazi we, kubanga yali mulungi nnyo mu ndabika ye. Awo olwatuuka bwe yali nga yakamalayo ebiro bingi, Abimereki kabaka w'Abafirisuuti n'atunuulira ng'ayima mu ddirisa, n'alaba Isaaka ng'azanyiikiriza Lebbeeka mukazi we. Abimereki n'ayita Isaaka n'ayogera nti, laba mazima oyo mukazi wo, lwaki wayogera nti mwannyoko? Isaaka n'amugamba nti, nayogera bwe ntyo kubanga nalowooza nti nnyinza okuttibwa ku bubwe. Abimereki n'ayogera nti, kino kiki ky'otukoze? Omu ku basajja bange yandisuze ne mukazi wo nga tamanyi, n'otuleetera omusango. Abimereki n'akuutira abantu bonna ng'ayogera nti, buli anaakwatanga ku musajja oyo oba mukazi we waakuttibwa. Isaaka n'asiga mu nsi eyo, Mukama n'amuwa omukisa, n'afuna mu mwaka ogwo emirundi 10. Isaaka ne yeeyongera okufuna ebintu bingi, n'agaggawala nnyo. Yalina embuzi, ente n'abaddu bangi. Abafirisuuti ne bamukwatirwa obuggya. Awo Abafirisuuti baali bazibye enzizi zonna abaddu ba Ibulayimu kitaawe ze baali basimye era nga bazijjuzizzaamu ettaka. Abimereki n'agamba Isaaka nti, genda tuveemu, kubanga ofuuse w'amaanyi nnyo okutusinga. Isaaka n'avaayo, n'asimba eweema ye mu kiwonvu eky'e Gerali n'abeera eyo. Isaaka n'ayerula enzizi z'amazzi ze baasimira mu nnaku za Ibulayimu kitaawe, kubanga Abafirisuuti baaziziba Ibulayimu bwe yamala okufa. N'aziyita amannya gaazo ng'amannya bwe gaali kitaawe ge yazituuma. Abaddu ba Isaaka ne basuma mu kiwonvu ne bazuula oluzzi olw'amazzi amalungi. N'abasumba b'e Gerali ne bakaayana n'abasumba ba Isaaka nga boogera nti, amazzi gaffe. Isaaka n'atuuma oluzzi olwo erinnya Eseki kubanga baakaayana naye. Ne basima oluzzi olulala era nalwo ne balukaayanira ne balutuuma erinnya Situna. N'avaayo n'asima oluzzi olulala, olwo ne batalukaayanira n'alutuuma erinnya Lekoboosi. N'ayogera nti, kubanga kaakano Mukama atugaziyizza, naffe tulyalira mu nsi eno. N'avaayo n'ayambuka e Beeruseba. Mukama n'amulabikira ekiro ekyo, n'ayogera nti, nze Katonda wa Ibulayimu kitaawo, totya, kubanga nze ndi wamu naawe, era naakuwanga omukisa, era naayongeranga ezzadde lyo ku lw'omuddu wange Ibulayimu. N'azimba eyo ekyoto n'akoowola erinnya lya Mukama, n'asimba eyo eweema, naye abaddu ba Isaaka ne basemayo oluzzi. Abimereki n'alyoka ava mu Gerali ng'ali wamu n'Azukaali mukwano gwe ne Fikoli omukulu w'eggye ne bagenda eri Isaaka. Isaaka n'abagamba nti, kiki ekibaleese gye ndi ng'ate mwankyawa ne mungoba mu nsi yammwe? Ne boogera nti, tulabidde ddala nga Mukama ali wamu naawe, kyetuva tugamba nti wabeewo obweyamo wakati wo naffe, era tukole endagaano naawe nti, ggwe tootukolengako kabi nga bwe tutaakukolako kabi. Twakukolera ebyekisa ne tukuleka n'ogenda mirembe. Kakano Mukama ggwe gwawadde omukisa. N'abafumbira embaga ne balya ne banywa, ne bagolokoka enkya mu makya ne bakola endagaano. Isaaka n'abasiibula ne baawukana mirembe. Awo olwatuuka mu lunaku olwo, abaddu ba Isaaka ne bajja ne bamubuulira ku luzzi lwe baali basimye, ne bamugamba nti, tuzudde amazzi, n'alutuuma Siiba, n'erinnya ly'ekibuga ekyo kyeriva liyitibwa Beeruseba n'okutuusa leero. Esawu bwe yali ng'awazizza emyaka 4 n'awasa Yudisi omwana wa Beeri Omukeeti ne Basimansi omwana wa Eromi Omukeeti. Bakazi ba Esawu bano ne banakuwaza Isaaka ne Lebbeeka.